Uganda Byogere. Kumbe ye Bobi Wine tali ku ebyo nti nze kasitamba nga mpiseewo abafa bakoleki. Teyakolako woko to work, teyeekalakaasaako. Olw'ensonga yamanya olukwe lw'abali nti lwakusaanyawo bannayuganda, alefere twagala tutuuka mu Uganda mpya nga tufuga nti twagala tutuuke n'abantu baffe. Twagala tutuuke n'abantu baffe. Naye naawe okirabe mu Dr. Besigye yatambula, yeeyagala, ayinaayina, asajjalimba, wonna waakola ki? Bobi Wine takkirizibwa. Sooka weebuuze lwaki kati balina ke bamupangira. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Kale, oliku mukutu gwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okubatenga otulaba, kubiriza subscribinga, okusharinga, okomentinga, Sako n'okunyisa mukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba tuyinaye mu buli mbeera, yekola analysis, kugatira ku nsonga, kuvumbulira nsonga, Sako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo. Nze KAKALAAMU the answer. Abatulaba Sako n'abatugoberera, tuli omu ne banapa ba Beat Squad Collection, basangibwa ku Gwanda Plaza omwaliro gw'okubiri, KP84. Bano batunda ngoye era nga zisimbula kuva mu Netherlands n'ezoolekera mu ggwanga lya Uganda. Tugenda mu season ey'okubaate nga tuyingira ennaku enkulu, osobola okubaate nga webu kuyingira naawe engoye zo, n'oyambalako ekintu ng'oli unique. Twagala tubaguddewo n'edduuka eddala liri ku Bukandula Plaza, saawa yenajja kubaate nga nyongera okubaate nga mbategeeza ebisinga waawo. Kale, onako olwaleero tuyina ensonga nyinza tugenda okubaate nga twogerako. Guno gwe mulundi ogusoose okubaate nga gwakubiri. Gwakubiri ku Uganda Byogere. Nali mbaddeko ko ne Yekolela nga tuli wakati nga abayimbi ne bapromota bafuuse ekizibu eggulu ne tugendako okwo kati tukomyewo guno gwakubiri. Yes, kati ona tusaba tuyambe oleme kuvaako. Tubere na ase kuvaako azini. Obeerengawo. Nja kujjanga mugana. Azironga zitonkugirenga kwogera ku biruma bannayuganda. Nga oyagala njogere byoyagala. Omanye ekyangoba ku mainstream media. Abannamawulire mwagala nnyo njogere bye mwagala mutya. Temwagala nkwate ku biruma bannayuganda. So nga ate nze gye ntuuka. Tuba tugoberera amateeka agatufuga. Amateeka agabafuga muli munti. Ngeri gye twasoma amawulire. Of course, amateeka agabafuga muli munti we bakuba Danny Cheyune sasi. Tokkirizibwa kukyogerako bakukyaza kyogerako. Anyway, nsobola okitegeera statement mwekolera. Yesengala kituukuba disclaimer nga tuli ku mainstream. Nsobola okitegeera ne statement mwekolera. Tukuba disclaimer nga tuli wano. Omanyi emawulire, ekamera eyo gy'olaba, yamanyi nnyo okusinga emmundu. Naye ate si mu Uganda. I know. So oluusi tisibanenya nnyo. I know. Naye webale tutegeera mu mbeera yo. Ssebo. Nammwe mwebale kunnoonyaako ate kutuusa nange buweereza bwange ku bannayuganda ababunoonya abatasobola kutuula wano wentudde. Yes, nze ne nfuuka omuzindaalo. Bitambula bitya? Embeera ogiraba ensi ogyeyagaliramu. Seeyagalangako okuva lwe banzaala kuba ndi mu nsi etampa ddembe lyange. Nze seeyagalangako KAKALAAMU. Nawe okimanyi. Seeyagalangako. On top of that, nabaganze Yekolela siri Uganda. Hey. Uganda nnene. Tize Yekolela ne bwemba n'omutwalo. Nga waliwo omukazi agenze mu ddwaliro ne bamuma panado. Hey. Nuunye essanyu we ndijja ne limbula. So seeyagalangako nsi. Kiseboneka naye ntandike lumu nga tutandika. Bale tulina project gye tuliko. Waliwo omukyala ali eyo alisaidize kasawo kayunkule kayunga. Nagendayo mukolako story nga alina abaana, yazaala abaana namu bana. Muntu omu, mu musajja omu. Era yakikola atyo. Yazaalanga basatu bana, basatu bana. Okay, baba. So omusajja n'amulekawo. Omusajja we bbaawe. Era omwana ne waba avudde mu bulamu bw'ensi eno nga yafiirwako abaana bana. Afa mutwala wa taata wa mukazi gye bamuziika ku musajja agamba yeetazaalangako bafu. So yabeegaana. So ne twagala okweyimbamu ekyo nga tugezaako okuŋŋaanya obuyambi, ngoye, emmere, waliwo ne shadufu basima ekintu ekiringa bwaholaawo. Baagala bafune ku mazzi amayonjo. Bangayimbwe kasawa ekidomola ky'amazzi kya 7 na lisimenti mu Uganda kisoboka. Kati kankubuulira ekintu kimu. Bwamuwuliranga nga twogera ku bintu bino. Bannaye temutunyiigiranga abula mutuyite nga buyisi twongereyo eddoboozi olw'ensonga nti tuyina ennyanja. Amazzi tegajjira mu pipeline. Ojja kwesanga ng'ekatuumu ddungu naye ng'ekidomola ky'amazzi si kya buseere. Fe Mukama be yabuleesinga n'ensi nga tosobola sima fuuti 50 nga tonnasanga mazzi.
Government ekugambye kidomola ky'amazzi kya nusu mmeka? Lusambu olumanyi. Hey, Uganda. Kidomola kimu. Wano ebusujju wano kumpi nnyo. Nga wakava eggombo oba wakala woyise mityana nga wakava bayitawo batya. Bayitayo kalungu bbala ebusujju eyo. Abatuuze baayo. Wali ono omusajja. Kasirye. Abatuuze baayo ssebo. Bakyanywa amazzi n'ente. Naye nga teweerabira nti MP waabwe abaddeyo omukulu Nyanzi. Ye Nyanzi. Abadde minister emyaka aga. Si ono wa ugayi yali mulyamu. Si oyo. Nyanzi. Bamuyita Nyanzi. Ngalo wa nupu, yayingira nupu. Yakajja. Era agenda yamba kwa simazi nayikondo kati kwegamba. Yafuuka ate ye ndogo ye yetikka ebizibu Museveni bye yali yetisse. Naye which is okay. Museveni tetukyalina kye tumubanja ffe bannayuganda. Tumubanja ekintu eki kutuviira mu buyinza ffe tulyeterereza kuba kati ye yaguba yakyama tewakyali kyayinza kutereza kati kankube disclaimer nga tutandika bana ebivunaanyizibwa ku nze ate gwagikuba nze agikuba tekangikube leka nze njikube abatulaba ku mikutu gwa Uganda Byogere nga tugenda tandika share ffe olunaku olwaleero tukutegeeza nti ebigambo by'owulira era byogezaako okubate ng'ofuna ku mukutu guno tebiriiwo okutatanya kifaananyi ekya muntu ssekinnoomu era ebyogerwa byonna byonna bya muntu ssekinnoomu oyo aba abyogedde tuli wansi w'omulimu gwaffe guno ogw'amawulire ogutuleetera okubate nga twogera ebigatta ku muntu ebimukumira mu kumanya so si okusasamaza so kyetugenda okwogerako kyonna bwe kinaaba kikosezza tusaba otusonyiwe nga tutandika nsaba osonyiwe ku behalf of Uganda Byogere tujja kwongera okubata tukitereza mpulampula saba nkwandizaako nyo officially nange nsanyisa okutuulako era ngenda kidamu nsaba Katonda akuwangaze era obeere nga ku mukutu guno tujje nga twongere okwongera nabe ne ku Uganda gye nnwanirira nina abantu benda banga bagamba nti oyogera bulungi era ogenda okwogera ekintu ng'okiinako bwino simanyi oba ekyo obadde okyegendereza oba nawe omala gwogera nga tomanyi but people they appreciate your work nze ndi musajja muganda gwe bakubira n'olugambo tolina kukola lugambo lutayambi yogera ekintu ky'omanyiko omuntu n'amaki era nze bwenvayo ne nkugamba nti zino zibbiddwa ono yakola bwe kiti mba nkirinako prof nze sikola propaganda wetujjidde ku mpeo olunaku olwaleero nga Bobi Wine abadde ateekateeka okubate nga atuulako ku radio terezaamu katono president okay president w'ekibiina kya National Unity Platform anyway abadde ateekateeka okubate nga ayogerako eri ku radio mu bitundu by'e Mbale olunaku olw'enkya abadde agenda kweyongera mu bitundu by'e Soroti naye tukikonfaminga endowooza nti wetujjidde wano nga Bobi Wine yapostinze ku mukutu gwa Facebook ng'agamba nti naye teyekakasizage nti agambiddwa RDC ne DPC bamugaanye okukola agambiddwa anti bamugaanye bamufesinze face to face tebamufesinze naye abakulu ku radio bamugambye mune tetuleetera minyira abasajja batugaanye okukola ki okukyaza but ndowooza bwe mulabira mu Uganda nti omuntu asobola n'okukufugira mu makaago radio efuga oba program manager yavunaanyizibwa ku baani abagenda okujja ku ki ne bwe kiba nga tuli mu Uganda badi bulaka mwasobola okujjira ku mpewo n'ayogera byonna by'ayogedde n'agamba n'okugamba bwamalaaya bulungi ng'omuntu nga Bobi Wine munnayuganda era omukulembeze talina ddembe lyogerera ku radio Uganda mwetuli Yekolela tusooke tulabe process Bobi Wine gy'atandise nayo ng'ava mu kibuga Kampala abagenda ku radio okwogera abagenda na convoy anti nange nina ekibuuzo Bobi Wine kawoowo omukazi ke yeekubye akasiko omusajja amugoberera kadde Bobi Wine ye mukazi eyeekubye akawoowo ng'abasajja bajja bamugoberera olw'akawoowo n'endabika ye tewali mukazi aba atambula ku luguudo ayita abantu nti abange mujje mu nkwani weekanga bwekanzi nga bazze bakoze eki bakwanye so today his excellency Bobi Wine president wange omulungi tayita muntu yenna nti jangu ngoberere naye gwe gwalaba nga kisaanidde ng'era bwe baagobereranga Museveni nga yakava mu nsiko balaba nga kisaanidde osegeera mpazi yakubye kalango
Wafunyeko kalango wano. Ya postinze naga agira bila ku radio. Na niye wawulideko. Facebook ye. Wawulideko banga. Kalimuti he he he. Abantu bejindi. Hey, so, nemi lano. Bobi waina jamu jamu munji. Ya gambe chimu ngenda kuja. Oba ku radio ya yogedi. Ku radio ya inzo kwa wakujia kalango na kuwane dropu. Ocha kutani kusamu. He he he. Muulirize. Muulirize. Mutege radio. But, balaba, they cannot get enough of Bobi Wine. They need to see him face to face. Ba galaba mukwate ko mu bugalo. Tushayi mukirwadde. Tunategeya nti rwadde bukyatu tawanya nakati. Andi kati abamutuli bafumbo. Oba abamumuli bafumbo. Sibwe kiri. Musula n'abantu abakola mu butale. Nimunete mufa. Muli balamu. So Bobi Wine kwe gamba. Ye yafuke endwadde. Kati Bobi Wine ye COVID. See, Bobi Wine ya COVID. Na ya abantu baba kunganyiza betabika wanone wali. Oboli. Ani nange nkuwadde chokulabirako. Nti mubera mu butalezi nakasero. Nga mulimu abavudde ntebo okusubula, mulimu abavudde jini, ne mukola akatogo kati oba muwino. Mukyalawo naavayo kumacha, akawungezi na jeu. Lwaki kyandibadde? Ngate mulwala. Sagala COVID yono mumwekwase. Kuyisa wo. Birubirirwa byammwe. Kuba mwenna amazima mugamanyi nti COVID yakola ki? Yagwawo. Naye bwe kibanga nti kati Bobi Wine takyayina na dembe. Oba otereza. Readdressing abantu. Kale tukiriza kyonna kye kiri. Bwe mukikakasa nti Bobi Wine takyayina dembe readdressing abantu. Wabaawo. Oba kye bayita nkiyite ntya mu Luganda. Oba obujegajega n'obuwumba tuutu. Tibadi Black asobola okwogera. Bobi Wine takkirizibwa kwogera. Dr. Besigye mwe mukyali ku bya COVID. Asiba atalaga ebitundu bya Uganda wano na wali. Dr. Besigye abeera wano na wali era yabadde mu Kigezi region. Ng'akunganyiza abantu abasoba ne mwana. Ali mu kwogera nabo. Akubyeraale. Ye nga temumukutte. Lwati His Excellency Bobi Wine. Ye mumugambidde wanti ne ku radio togenda kwogera. Nga Besigye radio zeeye Kigezi. Asiba azogererako. Bobi Wine kwe gamba yetakkirizibwa kwogerera ku gundi. Oba Bobi Wine ke kalwadde ka COVID nga ye Dokita Besigye kirwadde kya kwagala. Wanona we ngambira bannayuganda mmwe abali eyo. Abawuddisibwa gavumenti eno. Nti tulina opposition mu Uganda. Museveni mugeza atufugira wansi wa ssuubi KAKALAAMU. Buza atya. Nkutunuulira. Nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Ateekawo embeera balaga nti enkya ngenda. Ne muguma. Era buli lulondo okuggwa. Abantu abamu banyiigana ddala ku mulembe gw'oyo Besigye. Sikyaddamu kulonda, sikyaddamu kulonda. But kuba kunaatera okuddamu, Besigye ngazzaamu giya nga mukwatibwa ekinyegenyege. Ng'era Museveni asigalawo. Kati nakyemalira atufugira wansi w'essuubi. So, okutulaga nti essaawa yonna akola ki? Era y'ensonga lwati yali yacreating opposition ye. Ekyo olina bwino. Nagamba nze simala googera. Ndi musajja mukulu nnyabo yankubira nnyo olugambo. Buli kye njogera mba nkirinako omutwe n'amagulu. Ate waliwo ebintu ebimu nga tebikyali mu bbaasa. Babikusembereza mu giraasi naawe osobbiraba. Ekyo bw'oba tosobola kiraba KAKALAAMU kkiriza ofune gaalubindi. Ozeetaaga kubanga nawe olaba osobola okulaba opposition entuufu bwe bagiyisizza. Ne opposition yali planted bwe baagiweewetanga. Abawagiza abaffe abannu sasi ku nnyama. Osegera. Bobi Wine okugenda wano mugoberera musango. Besigye yayogereranga ku buli radio gy'ayagala. Today, lwaki Bobi Wine mangu ndabanga abeerabidde musajja ne bamubanga emigga emizibu. Kati nno kankubuulira ekigambo kino naye weewuunye. Gw'obadde okimanyi nti Dr. Besigye musuubuzi wa ttiyaggaasi. Era mirundi mingi yateesanga ne Kayihura tukozeeyo kaki. Era Dr. Besigye buli lwe bamukubanga ttiyaggaasi mu maaso ng'amaaso gaba gati tazibiriza nnyo temunziba abala. Bakubye obucupa bumeka n'abala. Naye Yekolela. Ate nkulimba enfuna ki? Kiri mu giraasi. Dr. Besigye yastaginganga okwekalakasa. Era y'ensonga lwaki bo baali balowooza nti ne Bobi Wine His Excellency omwagalo w'abangi pulezidenti omutuufu agenda kukozesa akabadi ke kamu. Nga basuubudde. Kumbe ye Bobi Wine
tali kuwebio ntinze kastamba ngampisewa wafa bakolechi. Teyakola ko woko to work, teye kalaka asako. Olwe nsonga, ya manyo uruko wabali ntiduwa kusanya uba na Uganda. Alefele tuwagala tutuka mu Uganda mpianga tufugante. Tuwagala tutuke na abantu bafe. Tuwagala tutuke na abantu bafe. Nena uo chirabe mu. Dr. BSJ, ya atambula. Ye ya gala, aina aina, asa jalimba, wana wakolache. Bobi Wine, takiri zibwa, soka webuze, wachi. Katiba ina kiwa mpangira. Bagala kuata zake. Umayina bagambe no government ya basajja bajega, ataba looza ntiba gezi. Baga ino college nunga tuwate gede. Bata ndikile no wakodineta banupu, neba kuata. Nemba gamba noba no jibala ganda bayo. Neba genda kuchijambia. Neba kuata zake ne sewanyana. Mba kuata segirinya. Ah sorry, segirinya ne sewanyana. Nemba gamba mweba na Uganda mwetu deko. Na ye chama zimabwe ruva wano. Lugenda direct. Ku Bobi Wine. Nechibi ina chanopu. Kakati, mweba mazeba li. Baze kuzake. Neto wera bila zake. Gwe mkono kwa Bobi Wine yogwadio. Ya mubaku lusegere. Automatically, oruva kuzake, luda kubobi wai na kusanya onupu. Kakati, zake mamu isenebesi je. Bagendeba nyonyole kubiobu tuju. Katijita geza, ama uri ya uligana wandika nga kuzake, nebesi je nga afunida uwe gamu wandi kilako. Olae kagendo promoting nga besi je mpola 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 mpola. Bagenda basi baba bili. So kule kemba ruke. Bagenda basi baba meka. Babili. Babili. Dikati zake. Zake mwanabe langa mkomera nga yeba kuba. Nga yebe besi je. Aka unge zake ene ntebe. Tufuze tutie chindu chafi. Kakati mchoche bagala. Tibu umaro kwata zake. Nansi zaba zungu zigenda chiraba. Tulaa msajja wa Museveni woku lusegiri. Abadde mu bintu byabo tujju. Sorry, wala msajja Bobi Wine woku lusegira ade mu bintu byabo tujju. Ekitegeeza nekibiina kiyinza obutaba kiki? Bamale bavube Bobi Wine, bamufube. Ne nupu ng'ekibiina kirangirirwe ng'ekyabo tujju. Era kiwerebwe mu Uganda. Naye olw'okuba bagenda kuba bamaze grooming abesije ng'ate ffe batutaddemu obusungu. Balowooza tugenda kuddukira misinde ku besije. Nga ye option. Nga ye option ne beerabira nti ffe tuli mbizi. Embizi yesesema nerya ffe kasita tukusesema. Best day wabamu wana ya furu mendaza fe. Tetuchainza kumuzayo. And on top of that, tetuwako kumuza alabu zaasi. No kumuza alukuka, tuwa muza alukuka. Ya udisa nyo. Ya tisa nyo. Hatuzanyi sisa nyo film. Agambo lwalero, mbutuwe gate kuchisinde che. Nacha ready front. But tuwa dene chisinde. Ye ngate ye gata. Kwa gaya chape de China makuru nga tolo laba. Nti chisinde chape. Chakula gana bulichibina. Asumani basa aliwa yaliwa jema. Bobi Wine ya mkampaini ingira na itawo. Paulo Mwiru. Tiyaliwa FDC. Bobi Wine ya mkampaini ingira na itawo. Netugenda aluwa jebali batide presidenti wa Fumurunji. Kasiano Wadri. Wadri. Yaliwa FDC. Kasiano Wadri. Yaliyeka. Yaliyeka. Na henga ga sikiriz gana Museveni. Netugenda ni tumukampaini ingira. Echo cheba ita people power. Ekisinde ekyali oba yeye ekyawamu kakati today bagano kyegattako ffe twegatte ku kyabwe mu bufunze ffe tugende tusabe emikisa ku limbo yerusaze etalina ya kika kyaffe tusaba abafu abatali ba kika kyaffe tetwalisabyeko n'abafu ab'ekika kyaffe naye tusaba abafu abatali ba kika kyaffe emikisa ere tugenda kukisobola Yekolela tu chalimu kampeini, tuwe tegekira kampeini, oba tulino kuhumulamu kwa katono, at least. Gwe gwasala oba kusande nkolo oba sikola, gwasala ila onze. Kwa soo kunga musajja golo acho kola kusande. Gwa gwasala ila we wange. Museveni ya tusalira ofe. Secondly, fere tulimu kampeini, kuba tuwa wangula. Tetuina chetuetaza kola kampeini. Oshage, kuba tuwa kola chi. Kwa wangula, kali chino chetuliko bachita kweba za bantu. Betuta sobola tu sako marobo zigafu. Abantu yote baina internet. Chibobi weni wapostinga bana amanya. Abantu yote bala ba video zino ze tukola. Kubanga tebali na smartphone zina chema lida. Yabaleke mabiga. Mwechila anga president himself asaze wagende ayogereko eri abalonzi be. Through the radio. Through the radio, omuzindalo ogwo ogudduka, oba ogunaabatuka kama angujebali. Bw'omukwata, nitasaanidde kukola.
atobera mujiga. Ugandans, Uganda mwe mwajisubula mwe mwagalo tufugira. Mutu jeko ne dembe ya ferigenda mukabu yonjo. Now, ebisele ebisinga ene inzo kubira disadvantage mwate, oba advantage mu disadvantage. Mm-hmm. Sima yoba na ukiriziganya na angi. Mm. Bobi Wine agalindo kubira kuredi ye Mbale. Mm. Right now, amaulire gwe nagona gogera ku Bobi Wine agalindo kubira kuredi ye Mbale. Mm. Afunye m. Anti bano balina obuzibu buli bumu. Ababalira mu jega. Engeri abantu gye babakoowa buli kye bakola beeyongera kukunama. Omuganda agamba nti enkima gyekoma okuwalampa gye mukoma okulaba obuki obwerere bwayo. Kakati nakyemalira mu ntegeera yendono tamanyi nti Bobi Wine bw'agenda n'ayogera n'adda mmire. Tekisasamaza bannayuganda. Kyose mu lulimi ky'ogaabye enjogera bibi nnyo okusinga abaana abatemuddwa. Bimukosa okusinga abaana basse. Kikyali kyakwogerera nti atemudde baganda baffe ne bannyinaze. Kakati muganda wange Kakalaamu ye buli kyakola yeyongera kukunama. Bobi Wine oyo ng'agenze ewantu n'avaawo nga temulina kye mumukoze. Kibokke. Nemmwe lwaki mukkiriza? Omanyi sitaani oyo mulaba. Bwe yamanya nti ayonoonye mu ggulu yalaba nga takyalina kyakuzza n'ayonoona nnyo n'ayonoona nnyo nga takyalina kyakuzza paka lwe baamugoba. Kali ne Museveni tachakola kigatta ku Uganda oba kikwewunyisa buli kyakola oba kimusuubiramu era Museveni abaganda Bobi Wine abakuleka Bobi Wine nakola we would be surprised fenna. Mm. Omanyi kati Museveni yafuuka musajja mutamivu ku kyalo omutamivu waliwo waayita bw'atafuuka ku luguudo bw'atafuuka ku luguudo mugamba leero abadde ki kwegamba ng'ekintu ekitali nnoma ate ye kyalina okukola. Bwata chikola mwewunya nnyo omutamivu ayiseewo n'atawemula leero abadde kooca mubuuza leero abadde kooca omuntu obutawemula so ng'ate omuntu yali badde nti bwawemula kisasamaza okyakisasamaza mwami guni mwami Kakanda abadde kooca naye ate bw'atawemula olabira ddala nga kati Museveni bw'akola ekintu ekirungi ate mwewunya kuba ye kati obwasitaani bwamwambala buli kyakola kiba kikyamu tekirina kye kigatta ku bannansi. Era tekirina we kife balingira mulala okuggyako akabinja kaabwe akabahima dynasty. Omanyi baagala kukola nsi yaabwe mu nsi yaffe. Bagiyita bacwezi. Abacwezi tebava eno mwankole. Nalaba gundi mwozi agiyita bacwezi. Era kyovula baleetedde nnyo baganda baffe abo obuzibu. Si baayo! Bano bagwira! Tukomaawo. Lindako ebyo byango bakumpewo eno tuli mu bwakabaka bwaffe naffe tweyabye omanyi lwaki njogedde bwentyo. Mm. Kakalaamu osobola okuba omwana wa kitaawo n'ennyoko n'omutta. Mm. Osobola okuba Kapalaga n'omutta. Mm. Osobola okuba ono muganda wange Kabyanzo n'omutta. Mm. Osobola okuba DMS n'omutta. Mm. Bwe kiba ng'ono ddala munnansireza tuli baganda be. Mm. Naye olaba byatukolako tetuli baganda b'ono si munnansi. Si munnansi ekyo sigenda na kwetaaga kyeyogerera. Sigenda kwetaaga kukyogera. Kubanga kyeyogerera kibanga ekigambo mujjana nnyina. Tekigagasa kunnyonnyola nti omwana omujjana nnyina yakwacyo kyeyogerera. Kakati ne nakyemalira ebikolo birumi byeyogerera tebikyetaaga kunnyonnyola. Yekolera njagala nkulabeko n'enkya. Mm. Nga w'oli. Oyagala ndabeko n'enkya. Mm. Nga w'oli. Nga wendi. Ng'oli mulamu. Kwegamba owulira otidde nnyo nti nkyasobola n'okuttibwa. Kaba kabonera ataka akakulagira ddala. Omvuze bubi, omvuze zwale eyo. Bano si batuufu. Olaba otidde olw'ebigambo byangeza atalina bbomu atali mutujju. N'ogamba wali agadde enkyo ndabeko mu Uganda empya. Kitegeeza nti ddala kitufu naye mu mutima okimanyi nti bano si batuufu tuve sikubye ebiggo. Nze nagimanyira. Omuntu bayegana yogere najye sinzira okuba tengo tulaba awe banyebalire ddala. Bobi Wine abaweddemu amaanyi oba akyeyongera esoloti. Etashum. Fe. Abo si be baatuwa amagulu abagala otupimira wetukoma. Mukama Katonda eyawa Mentoni Sama amagulu omugenzi. Mm. Bwe yamutambuza n'amutwala Embaale. Bwe yali amukomyewo yamugamba nkukomezza wano. Kuba ye yali yamuwa amagulu. Mm. Kakali Museveni atawanga ku Bobi Wine magulu amulaga atya waalina okukoma. Museveni agamba radisi yali randiwani senti Museveni yamuganyi. Wano mu Uganda waliwo ekintu kye bayita abaavu. Waliwo kye bayita order from above. Wano mu Uganda tewali RDC. Tewali mulamuzi. Tewali muduumizi wa magye. Tewali muduumizi wa polisi. Hmm.
Oshagira byonna byonna babita above kali gwe kyogamba nti segiri nyo kwatibwa polisi ye yamuyita era omulamuzi okuba mabeiro omulamuzi okuba mabeiro kyabadde kigendererwa ky'omulamuzi byonna biba oda ziveri mu bwakabaka mu state house omukulu akajjadde n'asala nno ono lwaki tafa manyi yatufuula nkoko zono muyayi ono lwaki tafa Yekolera olibeera okozesa ono lwaki tafa ono lwaki tavaawo kagamba yafuna n'obuyinza kati yafuuka katonda ku nsi tasobola ossalawo nti Yekolera afeera naafe oshagira so bw'ogamba nti RDC aganye Bobi Wine RDC nze kyemuvunaana kiri kimu kwe kukkiriza okubeera omuzindaalo okwogererwa eby'ekisiro kwe kukkiriza omutwe gwe ogufuula ezzannyiro ya sitaani kwe kufuula omumwa gwe ogwali fulumye ng'ebitegeerekeka n'abantu bye boogera okufuluma kazambi kwe kukkiriza okubeera used ng'ate anytime from now alibeera dumped and killed bangi tubalabye afande kaweso omugenzi mukama muumuze mirembe bwe bakuba bama mafina amasasi yavaayo n'akola statement manyi bwe yayogera bano bayeekera ba bana abave Congo be bagamba nga bajja miru mukulu ADF okay naye nga abakulu be bamugamba yogera otyo naye najja akola ensobi n'ayogera atyo kakale ate naye yatuuka omumwago gwakozesebwa okwogera volongoto mu nfa ya munne ne kimukolwako era ne wabaawo omulimu omulala ogwogera volongoto ku nfa ye kyetwagala okulaga abantu bano nti buli bakozesa ebyekisiru manya ate waliwoawo omulala gwe bakozesa naawe okukolako ebyekisiru kakati ne RDC aganye Bobi Wine okugenda okkiriza okubeera omujega naye manya nti naawe balikukolako ebyekijega bana abasajja tebalya nabo bana abasajja tebeegombwa bana abasajja bakkeeza nnyo ku makya nti mukyala zuuku katugende tulime ne musaayira olusuku ne mulima ne mutuuka okuttiza ne mukoolera ne mukungula ne muleete waka n'owaata n'ofumba n'ojjula omala okujjula n'obafukirya banaaba engalo naye ne bagamba oyo muganda omugobe ku lujjuliro oba akamugoba ku lujjuliro naawe ne baggobako naye nga prosesi yonna etuuse emmere n'okuliibwa mugikoze mwenna on top of that tebabagoba mwenna lumu ku lujjuliro mugende mwekubagirize eri basooka kukugobyako owaku kyawe kakati bamala okukugobyako owaku kyawe naawe nkya ne bagamba genda vaawo bakulese ettayo ziraka enjala ekuluma ale n'oli bwe mwaliyiza mugende munoonye enkolokolo mulye naye basoose mukukyayisa kakati yoyo RDC n'abajega abalala bakkiriza okukozesebwa bagenda tutuuka obbasuula ng'eno tebakyadda mu bantu yense Yekolera kale katubirinde bino byapeninze lunaku lwaleero twagadde sooka okumala obikubaganyamuko ebirowoozo katono tusuubira nti gye kinaggwera tujja kubata twongera okimanya kasooka tuwumulemu katono Uganda, BYOGERE.